tewali kuwananya nti jeno eri Tumwine ebyafaayo bye byeyogerera okufalayo waayo obulamu bwe okwegatta ku bannansikana mu abasatu abaali bakulemberwa Yoweri Museveni okutandika olutalo olwamala emyaka etaano. Kano Fred Bogere nga kati yawummula ebyekinnamagye yeegatta ku lutalo luno mu mwaka gwa 1982. Ono ne banne baasooka kutwalibwa mu ggwanga lya Libya okutendekebwa ebyekiyekera. Era oluvannyuma lw'omwaka gumu, Kano Bogere yeegatta butereevu mu lutalo lw'eruwero okutandika okukekeza ennyago. Bangi oyinza okugenda olwagamba talina kye yakola kubanga ebibye tetwabirabanga butereevu ng'abaali bagenze nti yagenze mu lutalo ogundi n'aluvaamu. Ng'oggyeeko lulirwe ziri ezaasooka n'olwo yali mwe yafiirirwa eriiso lye. So yakola kye yateekeddwa okukola. Of course bwe tubadde wano mu gavumenti asaaviza ebifo eby'enjawulo. Kano Bogere atubulidde nti jeno eri Tumwine yakola ky'amaanyi okumaakuma abalwanyi wamu n'okubazaamu amaanyi baleme kuterebuka. Nikomboe Uganda na wananchi wote. Ng'aleeta ennyimba, anyumya ebintu bye yali ayise mu training ze Tanzania mu nduli bwe bityo. Fe grupu yaffe ffe twagenda omujoyini omwegattako nga olutalo lumaze emyaka ng'ebiri. Twegatta ku grupu kukulwana mu mwaka gumu naye twamala omwaka mulamba nga tutendekebwa bweru. Abantu nga nze jeno Kayihura, jeno Kano Tombutime, Kano Manyamushega n'abalala. Okuviira ddala mu nsiko Tumwine yali omu ku balwanyi abaali bakulembeza Katonda mu bye baakolanga. Ayogeramu bibiri bisatu n'abagamba mulowooze nnyo ku Katonda, musabe, musabire eggwanga, musabire abantu be twalekayo emabega, tusabire abalwadde. Jeno Tumwine azaayogera lunye nti ayina eriiso limu era ng'okununula eggwanga Uganda kye kyamuviirako kino. Tumwine ono era amwogeddeko ng'abadde ayagala ennyo obuyinza era nga kino kyamwawukanya bane banne bangi. Naye yali muntu mwangu wakutambuza mirimu ng'alina obuzibu bumu bwokka bwa kubeera nga ayagala nnyo obuyinza bwe obutafaanana na bakomandazi abamu nga bwe bakutuma bakulekera obuyinza nti bw'onootuukayo embeera okole ky'onookola ojja okinyonyola oba kinaaba kyasobye wetika omusaalaba gwo. Naye ye nga ne judgment gy'okoze ne wabanga byavuddemu birungi ng'era tayinza kukulekerera awo ng'era balina we bajja okkwetobeeko by'owansalinga. Kyokka newankubadde Tumwine yali mulwanyi eyasooka, Kano Bogere agamba nti waliwo abantu abatoogerwako nga be basinga okuyamba bannansiko mu kuwangula olutalo lw'eruwero. Bw'ogenda eri mu ruwero triangle, abantu abataakwata mundu kunyiga trigger kubasasi baalwana nnyo okusinga ffe. Bebeera be batusinza contribution lwakubanga tetuli benkanya, tuli balyaza amaanyi, tetuli benkanya ku bantu abo kubanga be batusinga okukola contribution kubanga bo baawaayo obulamu ate kye ky'omuwendo ekisingayo obunene kubanga ye yagenda nga n'abeera ewantu ne mujja ne muyita mu nnimiro ze ne mulenga mbushi mu kifo kye mumwanyize abalaba n'asirika. Ye minisa w'ebyentambula jeno Katumba Wamala Tumwine amwogeddeko nti abadde ayagala nnyo amagye era nga y'ensonga lwaki abadde tava mu kyambalo kya UPDF. Nze nakola naye emyaka egiwerako nga nze ndi muyambiwe nga ye yaame kamanda. Amagye abadde agakolera abadde agaagala era ndooza mubadde mulaba abamu nga muga nti jeno Tumwine tava mu yunifoomu yayingira mu kintu ky'ayagala. Amagye yali agaagala ng'amagye kuba waliwo abagayingiramu nti byonna biganye kamale gagendeyo naye ono yajja mmagye n'agakola ng'omulimu n'agaagala n'aganyumirwa. Saba Misa Robina Nabanja omugenzi Tumwine amanyi ng'abadde omulambulukufu mu byabadde akola. Abadde mukwano gwange nga nze abadde akubuulira nti ekyo kijiiko si kitiyo naga ekyo kitiyo nga kitiyo. So tufiiriddwa omuntu w'amazima, omuntu abadde ayogera ekintu nga bwe kiri, waliwo banajja n'akubuulira naye nga mu mutima alina kyasigaza ekirala ekyalibadde ekituufu. Wano juzi Nabanja agamba Tumwine aliko entanda gye yamusibirira. Nali naye emyezi mitono nnyo emabega nga tuli kazo
nagenda yo ngomugenyo mukuru ku Women's Day. Naye olwokuba nayina emikolo ng'ebiri esatu n'entuuka muleeti, yangamba tokiddangamu. Abalala kubanga oli Prime Minister asobola obutakikugamba. Yaya kola emikolo mitono, naye abantu otuke mu budde. And I felt really embarrassed. Jingo Francis, NTV.